Semba batuusaako ekyakago essaawa eno yennyini nyini nga gwe kyoba omanya Mariachi oba MC Mariachi ne Moli Nantume babatisse okuva babatisse ku nnyonyi okomawo e Uganda lwakuba na mpapula enjingirire ez'okulimbalimba Abamerika nti no bagenze kuyimba muno bagenze ku birthday kumbe bagenze kuyimba. Omukyala amanyiddwa nga Juliet Zawedde ng'ono y'omu gwe twawulira ku mukyala abaali beejimba mu Zari, bawani eyaliko bba wa Diamond Platinum ng'amwejimbamu ng'amugamba amusinga ssente, amusinga obulungi, nti n'emyaka ye muto. Kumbe omukyala ono mufere, akola empapula ez'obujingirire. Omukyala ono tumulaba nnyo ku mutimbagano ng'ayombagana ne Penge Penge. Nti MC Mariachi bababuuzizza, "Muze kukola ki?" Ko bo, "Tuze kuyimba." Tekyatwalidde Bamerika budde ne bakubira Juliet Zawedde, omutegesi w'ekivvulu, ne bamubuuza bano story ki? Ko bo n'alimba nti no bazze ku birthday. Abamerika kye bakoze, bo tebaagala kuzannya. Kino kyatukako ne kulema Namakula, agenda okuba bba wa mukazi wa Amuza, kyamutukako ne bamulinyisa ennyonyi ne bamuwa emyaka 10 obutaddamu kulinnya mu Amerika. Kino kituuse ku Molini Nantume ne MC Mariachi okubanga babagambye teri kuddamu kulinnya mu Amerika okuvannyuma emyaka 10 nga tebalingizaayo. Kino kyatukawo ne ku Ragadi, Mr Ragadi, bagamba muyabba ama mu Amerika n'azeeta mu Uganda, naye ne bamususpending obutaddamu kulinnya mu Amerika. Zawedde ono y'omu ku bakyala abadde beeyimba mu kubanga basinga Zali obulungi, obanga bagamba basinga Zali ssente na buli kimu. Abeera mu Amerika eyo, naye nga yasooka n'atwala Bobi Wine ne bigaana okuyimba, era yakola empapula nga zamajingirire. Naddamu n'amugezaako ogwokubiri ne bigaana, paka omulundi ogwokusatu Bobi Wine yekyanga n'agamba nti, "Nyabo, toddamu kuntwala mu Amerika lwa mpapula njingirire." Juliet Zawedde, wesonyiwa ebivvulu.